أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumusinza Allah ne tumutendereza namatenda majivu nokumwebaza nga kitukakatako okubeera nga tukola tutya tumwebaza ngera Allah bwe yatukulagira natukubiriza nti la inshakartum la azidannakum. Omuntu bw'anaatulako wansi n'abalabalamu nga Allah byamukoledde bingi Allah nga byakoledde biki bingi n'omwebaza nti Allah weebale. Alhamdulillah rabbil alamin. Bw'olaba nga bikususseeko obungi noganzaani naawe n'obaako obuyamba abali mu bizibu by'obaddemu. Bana bangi mu bantu bali mu bizibu bye twavaamu, obandegeka bulungi nga walinga opangisa n'ozimba nga tomanyina wali tomanyina diri wagenda kuzimba. Sasa ate abakyakola ki? Abapangisa. Otambuza ebigere emyaka 25, Allah n'akuwa emmotoka kati otambula otudde. Ne bwetakola banga abatalinaamu magezi ganoonya ssente nga ndi mwemulamwe munkooya. Muve mukubo nze ngende ngola owe moto kati ya yangu okusinga owe bigere. Mwali mukyegendereza. Owe moto owe bigere bamulwisa mumusikiriza agala kuyita wakole ki? Agede. Gojola bo wakagali. Owe wakagali aduka okusinga owe bigere naye ayagala ayite kuwe bigere mangu nnyo. Owe pichi tayagala wapigwa gali kumuleka naye nga ate kituufu era ayina muleka. Kati Allah watujje. Wetumwebaza Allah kyaddaaki tulina essuubi ly'okubeera ng'atwongera kuba bye ebyokutwongera abirina. Ebyokutwongera bikola ki? Abirina Allah. Obandegeka bulungi. Eri omuntu nga ayina abaana bali bulungi naye ali buki? Ali bulungi ng'agulako kuwanjaga eri Allah namwe nti Allah weebale kumpa baana balungi. Ng'ayina abeevuga waayita oweeramu emiliyoni waliwo yamuzimbire ennyumba gy'alimu n'ebirala agoba bigobe naye nga yalowooza magezi ge. Ithan Allah byatukoledde bingi ne byatukoledde Allah tabaraka wa taala kutufuula basiraamu ne tubeera abaki abasiraamu abanga tukyebalize nnyo Allah. Nze ntera kugamba abantu nze nsaasira nnyo omukyala omukyala n'agenda akwata engoye za bbaawe nga yazifukidde n'okuzoononera n'azoononera kubanga bbaawe anywa omwenge. Temubalaba ku makubo? Ne yeeyononera yenna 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 nga teyeterekeddeemu yadde n'anywa n'abeera nga abulako kasala kkubo nga kekamuzzeewe n'ayitewe nga labanga ewa neiba. Baana be bamukwata ku mukono nti owange muzeeyi obula wano wewaka. N'anywa ne yeeyononera ku lubanne ne bamusekerera ng'ekyagenda kubaddamu ayogere nabo. La ilaha illallah. Gwe omusiraamu omutuufu akkiriza Allah tonywa mwenge. Tukanya nange omwengera kukola ki? Anne singa nawe oliraŋŋambe ntya ng'otubuzaabuza bubuzaabuza. Weebali tubamanyi nga ye omwenge gwe aguteeka mu cupa ya soda n'afaanana ng'anywa kooko. Kumbe koko alimukota omwe guli mu half ne kota
mubikole balowooza bagezi Allah ye mugezi Allah ye muki abange okubeera omusiraamu era asasira nnyo omukyala nga alina omwami ng'anya omwenge amuyita atya nti bebi hani kukamwa kabeera kawunya n'osula n'oyo olaba otula naye nga muli ku booda booda Allahu akbar nze mubyensaba Allah nyambe fenna fenna bali wano Allah atutaase atuwe entambula ennungi Allahumma kubanga wallahi nze nyinawe nali ntuuse nalina gye ngenda okusaaza ejjuma nga obudde buweddeyo booda ziwe siziraba ne wajja booda nga yabatamivu ogirinnya togirinnya ng'ate obudde bukoze butya ogenda okute ku nnyindo oti olala batudde mwe nti mu takisi ne bakutuza n'omukazi ng'ayambadde obukete ate gwe bagabi nti mulere oba akulere ya rabbi mungu saba Allah tuwe ntambula saba Allah tuwe ntambula ithen abanga abasiraamu tusiime Allah kyatukoledde tulifenna banaye okubeera omusiraamu nze okubeera omusiraamu n'osanga musiraamu nono nga ti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu ng'ovudde ku salaamu zino ze batoola abayaye b'ennaku zino nga si musiraamu najja nga agitoola ngeri mugunna ne sunna n'agikuwa nga yeeyo nti obona omusiraamu kumba anonya seerezamu banaye mu nnyambe nyina obuyambi ngenda aluwa nga alimba naye ng'oli musiraamu kale walisobereddeko omuntu onya sigala yakusobereddeko n'akuyita kulunyanga nti kamaadi wasuze otya akakawo akavamu wasuze otya kakugamba nti wasuze bubi obula mugamba nti muganda wange ate osuziza bubi ku makya gano lwakawo kamuvaamu Allah akuwadde obusiraamu n'oyawula Allah atya omu tukyebalizaani n'osala eswala ttaano n'oziyimirizaawo ku lwa Allah kinene ithen mu byonna bye tukaayanira bye twetaaga tusooke twebaze Allah tufula abasiraamu alhamdulillah kubeera baki bangi abatali basiraamu ng'agenda kutuuka mu maaso ga Allah bwati maaso na maaso nga yali ku nsinga mugaggafuge nenge wa Allah talina yadde olwataano nge wa Allah ye mwavu that's why tusaba Allah tutwale nga tulina la ilaha tufe nga tuli basiraamu Allah walitwala nga tuli basiraamu fakad faza fawzan azima tujja kuba twesiimye olwesiima olutabangawo wategeka bulungi teolekangayo tewumuzangayo okubeera nga owebazaani Allah n'okumusaba Allah byatuwadde abitukuumire tuli fenna naam twavudde mu Ramadhani tumaze ennaku mmeka eziyiseewo nga Ramadhani eweddewo ani azibaze obulungi tuli mu sitati Ramadhani bwe yaweddeewo tuli fenna baganda baffe bannyinaffe bwe bagamba badduse emizikiti era waliwo ababadde nga baliawo nga bagamba ni ekisibu nga kiwanvu mwe muli akasana ng'omuntu saba akayanya ekisibu andi obwavu bufuuse bwavu ddiro oli okkiriza nti ndi mugagga salamu aleikum twogeza amazima abantu nga bazibu bakukkiriza nti ndi mugagga kati ate Allah najja tugezesa ne tufuna akagambo ikonome omusiraamu omukubirango kati owange wategedde wange biri bubi nti ekiri ewange ikonome tuli fenna naye nze nyina gwe nagamba namugamba ndi musiraamu funirayo ku sente nagamba ikonome okakasa oli bantu basala nakkaaba ikonome nandi Allah akugezeseeko ne ikonome nanga siteekanvaako ebyikonomi bibireke naye nze nkugambye sente zenyina ziyina bajeti nimugaba kati ndoozi owulira ithen tulina bingi ebyokwebaza Allah naye nga mukwebaza nga nsookeddeeyo abangira wallahi yakuza atya
ekyetegeka kyali mawulire buli omu akimanyi nti yakoze etya yaweddeko kwesyo nigeria ekibuuzo kijye kiga nti ramalani yaweddeko tuyinamu kyetwataddemu nga bweribe tuli batugisinkanye maaso ga allah ramalani yaffe eriga nti omusiraamu ono teyeweesayo olunaku n'olumu ng'asadde taraweehe ramalani namba omanye ekyobugaga ekiryawo olaba allah agamba nti kumi laila illa kalil yagamba nabi muhammadin salaa salama nanga agamba naffe abakkiriza nti omugezi yenna kumi laila illa kalila munange zuukuka yaaka ekiro ekiro kiro kiraba bana ekiro kinyuma nze tero gamba abantu otulo tunyuma nga weebase bwoti ne baziino olaba wezzaako bulangiti nga birala yazinye wano obanga atadde baka era oyombesa obulirire bulangiti no nga naye omusajja ono yazine sawa azimanyi bulungi ogenda kulaba ku ssaawa nga essaawa yeyegamba nti ye budde bwa swala kanebaka edakiika endala aga bajja kwagenda kimu swala ozuuka muli mu ssaawa bbiri kyebayita otulo teri yali yeebase nakkuta gyali kati allah agamba nti owange kumi laila illa kalila yega ti owange ezuukukako ekiro ne bwe kaba kaseera katono saleeraakezi obezi kale wekigaana saleeraako etya allahu akbar awo ekiro bangi bamu babeera bakutula ziddiiru ogenda omuketegereza diiru yaki yabubbi abamu babeera kutula diiru zabwenzi owabodaboda akolawo sente natwala munne nti ogenda wa tetujja kusulayo nasula ku pikipiki nga liza abenda bangi kale naawe beeramu ngaokutula diiru yokubeera ngaosaba allah n'okumusinza mukiro nabi na muhammadin salla salama yagamba nti nabbi yatuga nti allah tabaraka wataala abuuza mukiro nga kizinga bwekati bwebuzibye nagamba nti ewange ani asobezza emisana ansabe mumusonyiwe mukiraawe allah abuuza ani alajja namukole ki ng'omusajja anyusa essaawa ssatu okuva ku mulimu n'atambulira essaawa mwetuuka ewaka bw'atuuka ewaka atuukira gataliko nfuufu gavako saawa meka saawezi bwegagwako ettaano agenda mu nyumba ng'azibiriza otwo tungi n'abeera eyo neyeebaka layiri egenda otuuka ng'ate alina zuuka agenda kukola bawa takisi saawa mwenda abalina okuba nga yakulumye tayinaayo budde busaala mungu bwamuvaamu ng'alina mukyala we basooka kuyombamu awo bagenda otuuka bukisenge nga embeera ya sajjuse dda teriyo pulaani yakunyumya swala tasadde wasiwasi alina sente abaana mumanya fiizi gwe yandizisabye allah tamutuukiridde kiwaddiirwa abantu beebase obudde allah anoonya asigazzaawo akaseera yega nti kumi laila illa kalila allah abuuza bannanga ani asaba mwanukule muweerewo kiwaddiiru saawa yakukula ziddiiru wano ng'omusiraamu ali lwanca lwaggulo ku maca kawungeezi afuluuta n'ebirala buli omu byabeera akola era allah tabaraka wataala musaasizi nnyo twogeze amazima salamu alaikum twogeze amazima allah n'ageza bukeesa ku ssaawa munaana ne bukya ku maca omusana ne gujja bangi tuweebuuka mukkiriziganya nange ne bwe ziba ssaawa zona ziri mu ssaawa emu n'ekitundu n'ageza buza ku ssaawa mukaaga ogw'emisana mu dakiika ziro olaba ebizibu ebiri mu bantu allahu akbar ng'abalala bakyatawuka funza lwakinyeeza eyo nti twabadde muswala mu ramalani nga tulina muswala tutaraawe owange obaddemu ababadde bagisaala alhamdulillah ekyo ekisigadde kusaba allah kkiriza etaraweehe yaffe n'emirimu gye twakoleddemu tuli fenna ramalani bwe yagenze wabaddewo saddaaka
nti Allah chembadde nacho badde chikola atya. Ah, amabadde basibula. Zene wunyiza ole muslimu nalabi nga yasana okuwa zakatuli fitiri nga yagisaba. Nenge kijimusabisa ayagala baleke Musa bazakatuli fitiri. Yasana okuwa naye yaseba mukole ki? Naye wandisa. Ne mugamba muslimu okakasa toyina sente za zakatuli fitiri. Nangamba ndi sikola ki? Ne munga tusabe Allah. Saba Allah bobanga toyina akuwe. Obanga olina zikujjeko yanganyise ko faki. Ufaki. Kati abantu wallahi abantu bataka duwe fana na bwetyo. Nanga ndi ofaki seka. Ne munga nedda nze kusabira Allah nyanukule akuwe cho yagala. Tulifedna? Eh. Wo toyina akola atya? Akuwe. Bobo ina. Nandi komao. Toyongera yo. Kati baji tuli bagayavu nenga obugayavu fwe tugwetiikamu tusaana okuzuuka kekiki nga bwetubadde tuzuuka mu Ramadhani abadde basaddaaka nga bwetubadde tusaddaaka tulina kusigala nga tukola ki kiwandegeka bulungi na njagadde nnyo njogere ku sadaka ennyangu yangu ezaba mufuna mpola mbayina bamufuna mpola musobola okwo kukiyita bwekyo kuba swadaka nyingi banji tulowooza nti okusaddaaka kwe kukwata pirawo omuceere n'omuleeta kompayo ekyetaano wandegeka bulungi kuwa muntu motoka kati nze olina gye nsaddaakira sheeka Allah nankwadde tulina essuubi nti zijja okimanya ekyo insha Allah nze ndaba maaso awo motoka eyingirawo saba Allah kizuule. Ulira, swadaka, uliyo maso ulo kuna chi? Kusadaka. Ochwa njyo kusika na muno neche nye chisa nyufu po sadase. Swadaka, yungu kuswadaka. Musiramu muno no musika na? Ngeche nye chichi. O musiramu tuwa kutu musomu na mimusa nga ringi ya sibi. Allah. Salamu alaikum. Salamu. Salamu. Namusiramu na mukoze eki. Olwe nti wakoze omusiramu nga tokiraba. Tulipenna? Okusinkana musiramu muno n'ekyenye kiki? Swadaka. Namba one. Ekyo kiki ebagira owosaddaase. Namba bbiri. Okumutolera salaamu. Swadaka. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na ye kiki? Swadaka. Tulifedna? Omategeka bulungi. Eyokusatu kwe kubeera ng'omuntu abadde abuze n'omulungamya. Swadaka. Ee musiraamu. Ng'osose mukono gwa kkono ng'ofuna wudu. Tusooka naki? Neddyo. Swadaka. Mwanji. Okulambula muno. Nosanga seka kudukali. Seka. Salamu alaikum. Mwanyame naku zinatebo mchali la nyiga bujizi. Ato nani ya bujizi. Mwanyi wabula kwa watula. Swadaka. Mwanyi kwa uruji. Chichi. Swadaka. Okunyonyola muno nti bannange ogenze mwezi n'avaayo n'omwewaza okukola ekikyamu swadaka. Nakola ekituufu. Tulifedna? Oba okoze otya? Oba osaddaase. Obategeka bulungi. Swadaka nyingi nnyo nnyo nnyini ddala. Ithan, twetaaga kubeera nga tuweewaayo tuteeke mu nkola ebyo Nabi Muhammadin. Sallallahu alaihi wasallam byatukubiriza okukola. Naye mbagambye ku nsonga ezibadde mu Ramadhani mpitirivu. Negamba nti mbaddemu okusaalako ekiro. Teweetaaga kukyesonyiwa. Tolina kisiibo kijja. Tulifenna? Aha.
mubademu okusaddaka mbagambe nti okusaddaka kwasigaddewo tekwaweddewo obandegeresa bulungi aha mubaddemu okusiiba ngeera tukimanyi nti ekisiibo kyekibeera kyakukola ki kyakusiiba tuli mu sitati ziggwako nga shawali akoze atya aweddeko shawali nga tanaggwako gwetwakatambulako ennaku omukaaga oba omusanvu zibo z'omusanvu wallahu alam naye nga kyonna kyekiri weefubeeko ng'ennaku zigenderera zo tezisigala omusiraamu yanga ndi mbadde ndudde okulya emisana kati n'atandikirawo owange nga tonaba kumanyira kulya emisana sooka osiibe sitati lufenna sooka osiibe sitati ndegese bulungi aha muli mu kyomulala gwe twakoledde mu ramadaani gwadde muyitirivu okukola kusoma Quran tulifenna istighfar abasiraamu badde tebava mu mizikiti banoonyi balabamu bawedde mudda abasinga kati kakuleko kino okumenya beewuunyisa ne kuidyawo tebasala zuhuli nga ramazani yali yajjo twasaala idi kumakya abasinga tebasala zuhuli kasita balangirire ekyandi yidi ishai neyesala nga tetubalabako ngate nebagamba munsezeebweru batandika nabatono nebajjula kuwasembayo kati allah naye allah tusaasire allahumma bannange ramadaani era byetulekera naye yegandi mankana yaabudu ramadaani omuntu yenna abaddewo ngaasinza ramadaani okusinziira ku bannyinaffe ne baganda baffe baadde bambala bulungi boogera buki bulungi naye essaawa zino genda balabe mu katale genda okukuba awawawawo waba kuyama enasaako akakaaya kayiyeko buyiyi ate nga n'akakaaya kalaga enviiri allahu akbar omusiraamu katalaba muzikiti nga mulabe we abasiraamu ba ramadaani bakwasa ennaku omanyi lwaki kunaku lwenkomero allah agenda kubaleeta ne ramadaani ejje allah agambe ramadaani nti owaage bano bantu bo bawe sente zaabwe bawe empeera yaabwe ramadaani allah sinze musasuzi waki wampeera gwasasula tya nti abo basinzango ze bwewavangawo ne baleka okukola ki basaddaka ngoze wewavangawo nga balekerawo okukola ki allahu akbar wallahi wetugambira nti inna lillahi wallahi twambalenga bwetwayambalanga mu ramadaani tusalenga bwetwakolanga tutya bwetwasaalanga abange tuli basiraamu abataliiko piriyodi nti tulina akaseera akagere abadan tewali bbanga lyonna saawa zonna tulina kusigala nga tukola byetwakolanga bana ramadaani yajja kutwozaayozaako biri byetwalinga tukola tutya tukola tuddemu tubeere fresh ate wuliriza gino emyezi gino abatukulembera kulembeerwa mubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallama ramadaani weyaggwangamu ate bakolanga nnyo allah byongere obubasasula ku ramadaani nti banyiikidde era babikidde mu kintu balinga basimbudde obusimbuzi emisinde ramadaani weyaggwangako nga bamanyi kati emisinde gisimbudde tugenze ate baba batuuka wakati w'omwaka ne bamanya nti ate tulina kwetegekera ramadaani endala ekola etya banoonye essaawa zino bakole ki
banonyi basira nze nasaza yidi we nasaza yidi nembera yo zuri netuka nendi nda nayo sema basade yidi bakome basale ngasibala zuhuri hili tuwajisari ya wabweru zuhuri ni omuziki tine kukana kujula ngana omuziki tine kukana chi no kujula kukwani nene ila inyemu Allah leini ngebura katega no uira omusilamu siwa abeera obadege kisabulungi omusilamu wanna madala akimanyi nti Allah yaleta amalani ye wali tulifena ye Allah kolatya wali naam ziensonga lwaki njagale tuddemu twetegereze aya zino zetwasomako twagamba ziri mu suratul bakara aya zisookera ddala tulifena twagamba tutya a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إلى آخر السورة تجوكا نياو جغد دي تدمتو وغزيهو بإذن الله نعم الله زينو آية زاسوكا زينو زرابا زاينا بزوغي راكو بيباري وا الله غامانتي أليف Lam mim. Jezu Allah ya singo kuzimanya. Allah aina midu ye stigaliza. Nemini ngeziri omu. Oboli yao. Allah ya singo zikola atia. Tulifena. Nagamba atia. Thalika alkitabu la raiba fi. Chine chitabu. Chemu kiririzamu. Chemu gobele la Qur'an. Terimu kubusa busa. Terimu kukuba birozo. Tulifena. Siba antundi batula wakati ne bagamba nti atewa nukulaba wetu ti. Thalika alkitabu. La raiba. Fihi. Chechitabu chalimu kula chi. Temulimu kakunkuna. Kogena kunonya. Ngaganti ya a. Luachi. Wechiri. Ngomuimu guacho Allah. Luachi achi wakwaso mbaka Muhammadin. Sallallahu alaihi wasallam huda lilmuttaqin chirungamya baliwa chirungamya abakiriza yenakiriza Allah numbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anti Allah aliatia la sharika lahu taina chikola chikya chimwegatibwako chonna chimugatibwako techiriyo ani muwanna munigina tazala Teyazaliwa klifena Talina wakatonda balala yali weka wogu Numukiriza Ateno wabela musilamu Omande keka burunji Thalika alkitabu La raiba fihi Techiri mukubusa busa Huda lilmutakin Chirungami abaliwa Bakiriza Abatia Allah Bane Okumuti ya siku mwe kweka. Omanyala tuwe chusa. Ndize chenda atu wala kumuzikiti Allah mutia ya gama tumutia. Ani ya gama ndio kubele liye bali kukutia Allah. Biakula gira vyo ino gondela.
byakugaana byo olina okuleka. Owandegese bulungi, huda lilmuttaqin, kino kiruŋŋamya baki? Bakkiriza. Allah nyo yagambira waliwo bagamba waliwo aya egamba nti abasajja bagamba nabbi nti fetukkiriza tuli bakkiriza, nabagamba nti kullam tuminu, yagamba Allah nti bagambe temunaba kubeera baki? Bakkiriza. Walakin wabula bagambe kulu aslamna, tusiramuse. Walamma yadkhulu limanu fi kulubikum, wabula obukkiriza tebunayingira mitima gyammwe. Bangi mu bantu tebanaba kubeera bakkiriza naye nga basiraamu. Tuli fenna nga bakyayina ebintu ebimu ebibalemye okukola okubeera bakkiriza. Tuli fenna balemeddwa okukkiriza okugera kwani? Kwa Allah. Allah watwala omuntu we ng'atandika okweraguza, Allah wakendeza emaali. Tuli fenna aha ate walaba empewo ngeze ng'atandika okukoza ebintu ntubwe yakoze bingi ebikujja mu kukkiriza. Naye Allah agamba nti abakkiriza aha ekibaluŋŋamya Qur'ani, wabagenda okwambala anoonya Qur'ani eyambala etya? Qur'ani emulagira kwambala etya? Aha wabagenda kuwasa agamba Qur'ani eragira kuwasa ntya? Tuli fenna aha wazaala omwana amanyi nti omwana mukolera biki? Qur'ani eragira ki? Hakika. Tuli fenna aha n'ebirala obategeesa bulungi ekitukulagira ekyo Qur'ani. N'agamba nti abakkiriza abo abaluŋŋamizi ba Qur'ani, n'agamba nti alladhina yu'minuuna bilghaibi, ng'abakkiriza abo bakkiriza bye batalabako. Tuli fenna twagamba ku bye tutalabako bingi nnyo, twatunuulira ekisooka Allah tabaraka wa ta'ala, tetumukolanga ki? Tetumulabangako era tetusuubira mulabako ku duniya eno. Tuli fenna olaba ne Museveni muzibu wakulaba olusomanaga mulaba? Salamu alaikum. Omukulembeze gabakanga omanaga mulaba? Kati ate abantu bebbanga mubagala kulaba Mungu. Ne baminisita bazibu bakulaba olwo Allah ola minisita bamuyisa wano babulireku. Salamu alaikum. Nga kyakomyawo banaye bangi tuli mu mbeera nga tulaba mbeera mbi naye nga nnungi, nga totaka kwebaza Allah. Omanyi toyina bakukuuma naye n'osula ng'oli mulamu ne bukya, ng'owe mundu asula bamukumye nga zimutunuddemu we ziti nga yeeraliikirira nti bandi nzita naye ng'ayina bamukuuma kumi n'aba bamuyisa wano okukambyula ensinga kadduka ebisiide wiwiwiwi ne waba ayagala gula kasooli naggalama tebamuyimirizaawo agula obutwa naye nga gwegule buli lunaku. Salamu alaikum. Wallahi gw'oyinza okulowooza mbuno ki naye nga wallahi oli bulungi. Bangi waliwo ne bemanyi nga waasula tewali na munyolo naye n'akeera ku makyanga mulamu naye ng'oli asula alina abakuumi ne kamera zikola zitya? Nazo nga kweri ziri ne bakeera ku makyanga afudde oba oliawo ng'ate alusa zimuluma takyali amatuuki. Gwe buli kikusala maaso omeke takimekete. Bangi balina ssente balina buli kimu tebalina baana yadde abakyala. Omanegeka bulungi aha ngezeyo ku ki? Nga tonnakaaba sooka webazaani Allah aha naam ngambye nti Allah agambye eyongezeyo kutegeeza kwebaza Allah. Agambye nti alladhina yu'minuuna bilghaibi, mwana watu abakkiriza bakkiriza ye batakola ki? Ye batalabako. Tugambye bye tutalabako ekisooka Allah tabaraka wa ta'ala tetukola ki? Tetumulabangako. Naye gyali golowooza wajja buzzi oba olowooza ensente terikulya agitwala? Ntegeka bulungi. Kyakubiri tukkiriza ejjana ejjana saba Allah tuwe ejjana. Saba Allah tuyingize ejjana. Saba Allah tukingiriza omuliro. Ejjana gyeri tukkiriziganya fenna n'omuliro kukola gutya? Naye wali ogulabyeko? Ne bakubuuza we guli
tomanyire gye bayita nga bagendayo. Naye gyeguli omukkiriza yo yakkiriza nti omuliro gyeguli n'akola ebikumutaasaako, naye kkigiriza eri Allah okuyingirira omuliro. Notabeera nga bana bagamba nti tebiriiyo, we mbafudde mbafudde gundi guli okyereeyo. Kale lwaki ogenze kugwensi negukwokya? Ogamba gunayokyereeyo, lwaki ogenda kusigirira n'ogitulako? Salamu aleikum. Guno okyereeyo, lwaki oyingira mu tanuulu? Ndi wange guno okyereeyo ati gwe oli mugumu nnyo, oli mbeto. Olaba okuba ebisiki byabwe ebyejanjaalo nova oli nodduka eri nga byobyaka. Gwe owange magaraka birabbika alkarimu, kyekikwetedde okugayaala gundi? Annaaru haqu waljannatu haqu, omuliro gw'amazima nejjana yaki? Kati kamajimizi kamabuliko kati kasinaari byokangu wali oloseeko nova mu kiroto ng'okaaba nobaya ngaokuba enduulu. Olaba oloota n'ovaayo nga bakugoba ng'okakasa nti bano nfudde, naye ng'oli mu buliri we mukazi yakubuuza nti naye gundi oliko ki? Nze tondabye, babadde banzita baani, ng'abasirikale bali wali baliwa, oli mu buliri ne bulangiti ekuliko. Naye omuntu tamanyi, takikkiriza. Wallahi bagenda okuteeka mu kabbuli. Inna bino Allah akulagako ndi sokola bakatambi kano, waliwo ogenda okutuuka nga bya ddala. Nakulaga nga webase n'ogaziwa ate olaba ngaoyingira omusiraamu n'ava mu buliri bwe n'alinya takisi nemutwala e Kampala n'asuubula abaakomawo ne bamugoba. Mbadde nva kusuubula ate ne oliko ki? Wallahi ofumitiza namanya nti mawa Allah ngenda ndegesa bulungi inda ewa Allah tugenda kutuukayo nga biralamu nga malayika weziri zikulinze oteleke kukaaba nti bane bangoba nga tokyava mu kabuli. Ne woba otudde wano wenyo, ne woba otudde wano n'osumagirako nti olaba otandise kulya muceere, tukulaba kwegaaya nti seeka ate otandise ddyo okulya ate agendabadde ngudde ku mawuledi egenda ntyate baddebwa nibadde misiyana ate gwe abadde atudde mu naggalama mu muzikiti. Kati omusiraamu n'abeerawo nga byebyabiraba era n'azukka. Kati nowuliriza, bw'azukka azukka atidde nnyo nakati wallahi nalowooza ekiroto kibi nnyo kigenda nakuntuukako, nyamba nkoze ntya? Ng'atye n'okuti kye yaloose kati newewo ye sheitaani n'akkiriza nti baaba kino era azukkaga nti kye naloose kituufu. Nabono kati ewa Allah kati abo tubagamba nti oyiteekwako okkiriza Allah byatugambye nti minuuna bilghaibi, bakkiriza yatalabyeko. Obategerese bulungi, omuntu alina okukkiriza nti Allah agenda kumubala kabuli gyeri ne bamalayika gye bakola ki? Golandi tukutadde muno wa mwana Adaani mbuntono ojja kugiraba, ejja kugejjako odduke mashariki ne magharibi nga tolaba wodda. Tuli fenna nedda. Ekyokubiri, Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atugamba nti omuntu waafa abeera awulira. Togoba kakakola owulira ebiri kuusi naye nga weebase, naye nga okimanyi nti ddala ndi mutulo naye nga ensi ogiwulira weetaamu. Allah waliba akawaako kagaafu beki niwe bakabu oti n'owulira nga batwala engatto zonoga gundi musiraamu engatto zange zitwala wa? Kati abasiraamu batusumbuwa busumbuyi naye nga basaana bitegeera. N'agamba nti nagati alladhina yu'minuuna bilghaibi, abakkiriza bakkiriza batalabangako. Tukirinda okukkiriza bamalayika ba Allah. Tuli fenna tulina okukkiriza bamalayika baani? Enkuba etonnya ereetebwa bamalayika. Obategeka bulungi, kuffe ku ddyo ne kukono kuliko bamalayika bawandiika emirimu gyaffe,
obwenzi bw'okola zaala gw'okuba tulifenna okusala kwosaala okusaddaaka waliwo awandika rakibu ne atiidu tulifenna bebakola batya bawandika emirimu gyaffe n'agamba wayuqimuuna sala mwana wattu bamalukkiriza e batalabangako ne babeera nga bayimirizaawo eswala emmeka abanga basiraamu temubanga kuswala nebwe kibanga kiganye saala naye bwebanga oli mulwadde tukwatibwanga eswala omumanya omubi imamu kiri yatukutira nandugamba tobanga kuswala kibolo allah nakujja ku bikolobero biri n'akaddamu tobanga kuswala abasiraamu eswala eswala abanga eswala okigambanga mukyalawo n'abaana bo tebavanga kuswala eswala ekaluba naddala eyasubuhi neisha ibikaluba tovanga kuswala allah ate bwonyiikiro zisaala allah zikuwamu obwangu tusaale nebobanga ogenze ku mukolo tovanga kuswala nebolubanga lumbe tovanga kuswala nebobanga mu lugendo tovanga kuswala osaalanga omalanga kusaala ebisala birala ebigoberera osaalanga eswala eswala bannange tusaale okumanya eswala yaddala olaba oyingira mu swala ne wajja ebirowoozo nga lukumi ngaera shaitaani ekubuzaabuza olaba oyingira eswala nolaba firimu nga togirabangako nejja swala oba okamala salaamu nebigenda eswala allahu akbar wallahi eswala bwobanga oli mukyali mulamu ng'olinamu akategeera saala naye obanga kundiri saala saala tosaala ku lwa musajja tosaala ku lwa mwana tosaala ku lwa kitaawo tosaala ku lwa muwalimu saala ku lwa allah eswala buliwoobeera oli swala kale neewunya kale yimiriza emmotoka ebbali ojja oyimirirwa nebali wekuba osaale yimiriza oli bodaboda gyosaale wano osaale eswala ale kati balugonezamu buliwooba ekikulobokiraba baleetawona musaala oguliko kampasi tegese bulungi aha wekimuna swala allah agambye nti abakkiriza bakkiriza ebatalabangako mwanattu nebabeera nga bayibirizawo neki neswala wamima razaknahum yunfikuun allah byabawadde nebabeera nga bakwatamu nebawaayo eri allah allah byabagabiridde bakwatamu nebakola batya nebawaayo eri ani allah tabaraka wataala obategese bulungi okuwaayo allah gwagabiridde allah gwakoza atya gwagabiridde waayo eryani olukumi olukumi ebitaano ebisatu ebibiri byowaddeyo lugenda kukya nga okabira allah nti singa zonna zinalina mu nsawo naziwaayo tuli fenna nkuwekyokulabirako ekirala ku bantu abalina amapoloti muno oba ebibanja nga baali batundawo dda nga kati waali bagulawo emiliyoni amakumi aga ana nga luli yatunda ekibanja kye ku siringi lukaaga omanyi kyayogera singa namanya wona wona nendekawo nentunda kati newa allah wetugenda okubeera ga ndi kale singa natula mu ddalasa awo paka luyaggwa anti naye kati olooza bikyakola tukuletere ndekatiwekanebakakadde kati biba byakyuseemu kyetegeeza kyekitugenda tugawa allah nga byakyukamu dda waliwo sente zitakyakola tuli fenna kati kankululeko ekirala omuntu yateeka sente za miini esaawa zino ne bwazijjamu mu safe tezikola aha natagulawo ne bwaba nalwo
yaina lukaga ne bamugamba gura wana awantu na agana yaina obuddenga mulamu ne bamugamba sala na agana kala nawe umwendo geswala gumugamba kusala ngali ali mu nyumba wali bagala musalira chagadla ula akhartani Allah ya gama ati umuntu ayabade kusinga ta sadaka genda kutuka masoka Allah nga bamutwara nga kumaiti mguni malaika yutwara agamendi laula akhartani ila ajalin qaribe agamendi ay Allah lwachi to nindikiriza mwakasera akatone nyo fa asaddaq nembera ko chi sadaka banange nganda bangenda ngato kusadaka kwe kukuru wa akum minas salihin wenna ba sadasi nenda kubera mbalongo ofunga tebichakola ngagenda kufa agenda kulaba motoka yange sigadde yewe yache gamba kusaddaka andi kusaddaka uliwo saddaka Allah kuwa chinji mtabunji ato kusala eswale ina kakasera ndio kusaddaka solo saddaka mrundi gumu na minambi waddeyo na yata swale ino jirinda paka lo yetuka la manzani ate genda kutuka mwaka kujja kati eswadaka kwe mulimo guli awo omwangu gokola aha kwe kwangu kubanga uliriza nanti nagambye ndio okutola salamu swadaka wachegera bunji aha kutumiza mune chenye chiru ji swadaka kati ogena tuke eri mwala swadaka nyinji ate walinga toli sikoli musadda so gabi mba kubanga abadde ne poloti yake ne bachizima ko muzikiti singa nyina chikirimanjale ne wa Allah ngaboyi tebichakola idan tusaddake abainam Wadege sabrunji. Aba ina mtu kule tutia. Tuweyo. Na agamba. Omimu alaza kuna humi mfikonu. Aba kiliza. Allah ya bila wadde. Bama nyanti bila bingi na bimara. Kampeko na bensingo weta abu. Ngaduge na muadhani. Ngaduge na muadhani. Bola bango mundu ali mbira jiwali mwembi. Uwekakomu yambe. Uwa wavayo. Tulifena. Adhan. Alhamdulillah wa ba'd ngatuli munsonga tuli kumulamu kugamba nti gamallani kiyawedde tuteekwa kusigala munnomo yaffe ate tuteekwa na kuongera muongezi manyi kubanga kati luli tubadde tukola emirimu nga tuli free nga mulabe waffe musibe kati bamutadde ye erisankuuli tufenna naye nalinawe nali nebulya nga bagamba nti bannanga abasiraamu tubakoowola mu kibaala nga mumazeeko yidi mukulike yidi Mkulike mebuza. Mkulike chisibo. Mwaze, chisibo. Hinga di chisibo. Chibade, bivade mizibu. Bivade komera. Bivade komera.
Nobody goes down at the same gun, they could go see, but whether they knew that I'd say, I didn't know what I can see, don't see a sit up because the way it's too much change. I will. We never could see it at home. Hey, Gassimus, hey, I'm not medical himself. I'm one of a dance TV upon a cherry one. No one goes in the Ocean, but we are your sons. Hey. There's a rouge. Kati. Eh. Ate nonga mugumu nyo. Eh. Yenga yonga mugumu ba musibide kono zada kubenya kubiri onako rumu. Kati, eh tegeera ya muntu atasomye dini ye ngaloza jakola byategeera. You get? So, mumbere yo tugambye amukiriza ina kusigala mu pesi jabademu. Lufenna. Duga mukiriza akiriza Allah tabaraka wa ta'ala na byonna byatalabako tulifenna kaburi watugamba yo malaika jeziri maneke kaburungi yadetogenanga yo ndizo sigananga yo kaburi ne malaika sizira bangako wallahi jeziri jizikola zitya ngoyagala okulaba obuzibu zikusange nga tewetereza walobusanya kwenda okushimidi yao ye from gezi kandi yibi bamugamba tabitegira mbuye katonda tonda wachi ngagena mubonereza abo bogera mujogera ya kijahiru njogera batategira naweza samuni nya kwa simusilamu Allah tamuwanga bulungamu na ye one day one time kali tu kama soka Allah era Allah musasira lungamenga tanda tukayo kubagamba timankana ya rujuli ka arabi yinasu biro kusinkana Allah gendo kugina masoka Allah فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا أَتَيْكُوَا كُلِي مِلِي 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 وُنْجِي تُلِفِنَّا بُبُو كَنَا نَمِي تُوفُ بُبُو كَنَا كُسْتِنْكَ نَمُكُلِي مِلِي وَقْوَانْغَ وَسَوْرُكُنَا بِمِلِي مِلِي مُنَانَا نَتُو تُكُدِّي نُنَا بِبُكُمِي نُونُنَا كُتُكُلُو تُكَيْنَ Allah akbar. Kali tuveye wa mkulebezo wangu, omugaga wo kucharo. Osoka ni nenga lozi nozitu kulomu kwa atamu. Kati alawo etekatekera kubano. Ah kali tuveye sama ne. Ngogera chali rakawara ko kwana omuchaya goyogereza. Ogulula no damu nozigulula. Mulinga dali kulaba makongo. Mwenye njizo mtuwe kati Allah tabaraka wa ta'ala yina gendo kumusi nkana aina kwe siba meka tugami meka chikumi mutwaro milioni siba ngatokowa kuwa wanatu kutubara ngatewe siba ngawasiba zikweya ogenda kuziulida Bajja kwa kachabala mikono joka jibija kwa atako kwa ya gara kuduka mubaliro. Naam? Bajja kwa babala. Tulifena? Nga babala mikono jibija kwa muna joka kuduka mubaliro. Kati wati wa siba nga wenyeze za. Bajja kwa bibibi yere. Even, tugotugdemu tusigare kunkola ya Ramallah. Jitu wabadeko. Jitu zetu kura. Wadeke seburoji. Tuongere mu. Uongezi machi. Mani. Aha. Nagaba. Waladhina yukminuna bima unzila ilaika. Nagaba mukiriza ya kiriza ya siwa kunabi Muhammadin. Sallallahu alayhi wa sallam. Aha. Wama unzila minkabilik. Nei ya siwa kuntandi kwa. Wabakubatu sukuwakule miru mbaka Muhammadin. Sallallahu alayhi wa sallam wa nabiyya balala wa bil akhirati hum yuqinun munang binje yesiwa ku nabbi okwambala bakumutegeeza nanyira kwenda gamba ninawe nali nemba gamba weziba mpisa nabbi ali wa mpisa teria musinga kanade utunyimiza abaganda mu bampisa mbankwe unya se atakare abaganda oli ali pro max mu mpisa Omuntu yakuyigiriza empisa ez'okutambula mu kkubo otambula otya ez'okulya
oliotia ebisa za mukabu yonjo ozimanyi muganda kyali kusigiriza ebisa za mukabu yonjo ngagamba ati Allah tabaraka taala tuweleza muntu nga byonna idan eyetaaga okubeera nga okola ebirungi olina kubeera nga oyita okola bya busiraamu nambaka Muhammadin sallallam naga nti waladina yuminuuna abakkiriza beebo abagenda okusigala mu mbeera zaabwe nga bali mu ramadaani n'ebyassibwa ku mbaka Muhammadin sallallahu salama n'abamukulembera bannabbi bangi tuli fenna abakulembera naga nti ulaika mazima ddala abo ulaika mazima baliwa abo abakola ebyo byetwogeddeko waggulu abakkiriza byatalabyeko abasaala eswala abasaddaaka tuli fenna abasaba Allah ababeera nga beewala okugatta ku Allah aha ala huda min rabbihim bali ku buluŋŋamu bw'omulezi waabwe ani Allah tabaraka wa ta'ala wa ulaika humul muflihun munnange be bagenda okubeera nga beesiima saba Allah tekemba okwesiima abo bali ku buluŋŋamu era be bokola ki be bokwesiima tuli fenna aha nga tumaliriza yagamba Allah ku aya yaddako kubanga agambye nti abakkiriza agambye aha ulaika ala huda min rabbihim abakkiriza bali ku buluŋŋamu bw'omulezi waabwe Allah aha wa ulaika humul muflihun era be bokwesiima n'agamba nti inna alladhina kafaru munnanga ate abajeemu abawakanyi byetwogera nga babiwakanya bawakanya Allah bawakanya ejjana tuli fenna bawakanya omuliro bawakanya malayika bawakanya obusiraamu bawakanya bannabbi buli kimu yekyo omugamba agamba ekyo tekiriiyo malayika mukabuli tazikkiriza yagamba nti inna alladhina kafaru mazima ddala abawakanya abo abakafiri abatakkiriza sawaun alayhim ebbanga lyonna bo Allah abamanyi sawaun alayhim ebiseera byabwe byonna aandhartahum oba omunyonyodde nti sinza Allah alyomu amlam tundhiruhum oba tomunyonyodde la yuminun tasobola kubikkiriza nebootula naye nomugamba nti musajja oba mukazi gwe sinza Allah yambala bulungi ndize tombuulira aandhartahum oba omujjukizza amlam tundhiruhum oba tokoze otya oba tomujjukiza la yuminun bagamba nti oyisamuka mukisero oyisamuka muki Allahu akbar naawe obamanyi bonyonyola ebigambo nonga va ku zaala naganze tonyumiza va ku matatu naagaana va ku ludo naagaana va ku shiriki waliwo yaŋŋamba nti nze ndi musiraamu naye bwe nkwata mubibo byabalongo bimpa sente ninga wangi mbuye ebugagga bwabujja bibbo byabalongo aha naye nga okusalaasala kasita agenda wali kashi yali wali eno mungu akola birala nemubuuza te mungu akola bikiti yamanyi naye nze kati oyo bwomunyonyola nti Allah yagaba sente oba tomugambye asigala awakana Allah ga bobeera mu mbeera eyo khatama Allahu ala qulubihim Allah sizi envumbo ku mitima gyabwe wa ala sam'ihim ne ku matu gaabwe naggalawo nga tebakyawulira wa ala abisarihim ne ku maaso gaabwe ng'alaba omuntu yafudde neyerabira okujjukira nti naye agenda kufa n'asigala ng'ayonoona walahum adhabun adhim munnange nga tebalina ebibonerezo eby'amaanyi wuliriza omuntu gwe bannyonnyodde amateeka ga Allah ng'agaanye okugawuliriza n'oggassa mu nkola tuli fenna nga buli bamugamba wakana buki buwakanyi bino byafuna khatama Allah Allah kyamukolera amuziba bina bimugjako abatakyawulira mateeka ga Allah tuli fenna era bamugamba omusaka mumukubona nga nge tusaale anti mwabasaale nnyo mugende mugaggawale ate bwemumugende andi musiiba nnyo bawajjana andi mukola mutya mukola ezo enjogero ezo Allah aba yaggalawo sam'ihim amatu gaabwe nga tegakyawulira bigambo bya Allah bifenna
wala abiswarihim wala abiswarihim ngana maso gaburi gacyakora ki tigaraba natamura ne bakono umuntu namureka wari nga bamukonye nasigaraga gamba bibamanyi aha wala hum adhabun adhim munanga bayine bibonerezo ebitamanyiddwa muwendo idan tusigale ku nsonga zetu baddeko nga tubadde nga tukola mallani tusigaleyo tegese bulungi nga tubadde nga tusinza Allah tuba ku mulamwa paka tunagenda maso ga Allah tufena kusita kukuta nti ate nze zikusempeera zimmala nedda paka lokola otya ogenda saba Allah bitutegeeze subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.